amanya n'eddoboozi muzirako taata waffe omulungi njagala okwebaza ku byonna byetukoledde kubanga singa tiweewaayo n'osumululwa abangafu nze ne baganda bange twandibadde wala nnyo naye weewaayo n'otuleka gye watuleka naye nga totusuuliridde nijasi ng'onoonya osumulwe naffe tusobole okusanyuka mbadde kusoma ebyo naye nga nibyesoma sibitegeera era nziruseeyo obukusi naye ngamba ku luno olunaku sigamba tino lwaleero wenyindi okuyita ebibuuzo kaneeweeyo Amen. Praise be to the Almighty God. Hallelujah.